Eu não sei se você está fazendo isso.
Ejo choka chivunya no kumunya. Kakati okuva lero, you are permitted. Kubanga embaliga zwabyo ina Yesu yazitereza. Babuli na mazima agakawa abasajja ne bajjamu wano engato ne sokisi. Oyinza okwewuunya enjala gye zaagenda. Nze olunaku lwe nasooka okwambala engato mwe abasinga temwalabako ku ngato ze bayita Joseph. Joseph baagikola mu ttampeko. Nga bw'ojambala bw'obeera wano oweekawukwa kuwulira ng'ojja. Ekola mu kkubo. Kagiteko makwekyo eyina ebintu ebirala bizibu bibiri. Ekisooka, mu kyalo tewaliyo sokisi oba tewaliyo sokisi oba ffe twayita mayiti gyeziri nze naawe. Akakongo kulekana akesaidiye wakasabira emyaka esatu oyina esaawa nnya mumaaso gamu kubanga omala edakiika abiri n'ogenda ate kando takola loosi mu banka ne bw'otwalayo enkumi ezi bbiri baziteeka ku akawunti yo kati Katonda naye akulaba ojja edakiika asatu n'omubipingako n'ogenda naga nti amaze edakiika meka nakigudde naga nimuteke ku akawunti ye kati gwolowooza nti wakamala era abantu babala myaka bulokozi n'akamala emyaka asatu ekibuuzo wakamala essaawa mmeka mu maaso ga Mukama ng'osaba mu myaka asatu oyinza okwekanga ng'olina eddakiika asatu mwe buli mwaka wakasaba mu eddakiika emu ne sipensi kumi na ttaano ali Mukama taata omanyi byemyetaaga nga sinaba kusaba nagamba mugateeko ani yasabye nakasi yasabye muziteeke enkya nojja nosooka oteeka nsikabaga nosiiga lipstick nosiiga nakasiga ayi Mukama taata ekindese wano olwaleero gwoleeta omwami yekobeera omaze haleluya Jesus. Mukama nabuza amalayika ezeddakiika meka nonga ndi kati akozesezza sikendisi asatu mbuzaku nagamba mugateeko kati gwamala myaka wakamala emyaka anambuloko. The question is oyina essaawa mmeka ez'okusaba mu maaso ga Mukama? Kona neibulukukola gutyo mugeterwebuzaza agambye atya n'ebigere byennyini byoteeka okutambula oyingire emmotoka yo Katonda abimanyi nga tebinnaba kugwayo emmotoka tejja. Kati gwe buli lw'osaba lifuti oba odoojinga okongola kumbe weekongola n'okongola ale wetikenya akalayika omusenya oze n'okongola oba otambula booti ng'ogenda booti ennamulana mukana agamba malayika mutandika okubala oba akatambula kumi na bitaano tomu najja pipi nkutwaleko omugamba ngandeka nkyamalayo ebigere byange. Abakyala mugambe nti embe gwewaana gwewaanyi nti bakwade lifuti kumbe kati oli mukongola. Mukama yeebazibwe. Yenze omusumba mukisa David yakulira mu kafamire akasaba obuti bw'ekibiriiti kati mu nzikiza ntyamu. Obudde bugendagenda okukya olwaleero nga kyekeyo bamaze dda okugisayininga tewaliwo agenda kulemesa gikwata mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Amen. Lubereberye essuula 29 Katonda abeera omulamu twaniriza amaanyi gag'omwoyo omutukuvu gabeere naffe ekigambo kyo kiwulukuke mu maanyi ekitiibwa kyo kirabike
okolo butulisi obuteganika nyazale yakera kusande na yambara nasuba gomes agenda wa mulugo ero mwara ya mugambo okera kubango mulugo ali warako eh tugenda lugendo era nuhuri abimanyi nti abalogo batera kubere yuwala ekyo kyona kimanyira nga bamusa mu motoka nge motoka ekwata Kampala nga bavuga paka Kampala baviramu wali mundeeba n'akakasa ino ekkubo lyoteekwa kubanga ligenda wa mulogo wanawali embawo bacyamiramu mu mbawo nga bamuleeta tuli mu saaviisi ate akawala kali kazibu kamukereyakereyako najja nga saaviisi emaze okuweramu abantu bangi agenda okutuuka mama nakajabitako mulogoabangi naye agenda okutunulanga bonna bano enyambala gye bambadde ekyaki erimu amataala gaaka ebyuma bivuga fani zeetoloola dansi naga nti kakati kubano bonna omulogo yaliwo mwana muga nti ate tali omwo omulogo waliwo omukulu kuliko n'obuto naga naye asinga okukola yaliwa naga nti waliwo akato baaba kakola nnyo kola tuwulire munange ebyo bigenda mumaaso okusinza kugenda mumaaso nga muzee yakinira ne ttiimu tuvaako mabega ono alina ekiwala tayambadde suuti asibye n'ettaayi fenna ebifundikwa mulamu tuyingirawo ne tutuula nimala okutuula mwana n'amulengeza namuga nti oli owekiwala toli omulengedde naga nti oyiye mukulu owawa oyoye kakulu naga naye neka naakato kana akasemyo ako oli akatraini nga alabika ate omwana gotraininza atera okusingako katiko kalabika ate kagenda kuyitawo aba ali awo omusajja alinye ku kituuti ate microfoni gyayogererako tagikutte erikutta inaga nti onayogera emizindalo gyonna onateeka okubanga ye kafulu ono awulire eddoboozi muzeeyi asunsudde enjiri ate neesiganga mundu menye amala okusunsula bwati nagamba kwata akazino nenkwata akazino ntuyingira mu saala maama omukazi gomesite yazeetika saaviisi yagenda okugwa adde engulu ng'abalogo bagenze dda tebaliiwo nabuuza kati katolo tumaze mwana aga twamaze dda tetuwaayo mbuzi naga nti tetwaleese na magi tebuliriza mugo tetutudde ku magi tetutwala mbuzi basaba ki nagabwe jangu tusooke tugende nibasooka kulaba ne bamanya ebikutawaani ne balyoka basaba banakusalira batya nga tebamaze kutegeera bulwazi kati agenda okutuuka yekunkumudde awo yagenda okuddamu okutereza ngaemikono bagitegeera yatandika akola kukuki ajja asembera nakabina kukuki naye nze nyumiddwa ekyakibana kibana kyatula mukwoyo golagolagola tandikogola golagola agasimusimu agalwatelwate ogwakugola emisimugola obuzaalyanogola erigokuleka katikugola gola tarukagola kibana kyakwata ennyumba yo ennyumba yo obutamalirizwa
kuyita mikono cho. Mbile nisimu wajita andiso kulaba mbilo. Ulira aweleza Yesu watandiso bamba so mbilo. Kubanga waliwe chisimu wajibande chale mbilo uweleza abu. Yesu akunonya ato inechi kuwa kanya. Mbilo mbilo wakumba kumtomo mkazi. Ndo kusaja kwa kwa mwiyo mbili ndo mtu katonda kwa yaita ngate kwa kubela nabi elwane na yamba la mai agunde kwa mwiyo kumutu ego fire mwayambe mawekeyo reko sakata egunulika na yuru wano ni kuamba za amale wali wabagendo kuimba na momo imba abantu basumululwa ogwa kwa moyo kati na wakuimba nenda momo imba emisumu jiba kulanto abarema matambo takashiru okera ojo chila ongo imba. Njogera kwa mukisa ngabulicho kwa atako ngabulicho sake mikono cho bulikapa ni moyo ingira bulimuntu kwa kwata mungaro for greeting nabajabe size dagara mungaro kwa kwata nengaro nsu eziso sikaba mukisa era bulidoko lebali bakorera ku ngaro nsu sente zeba kwasa ne bagambo ziteka mu kibo cha rubale yakunona ko sente kumacha ngalinga ya gara change kumba agenda kuroga nkusabiro rwalero teri agenda kusobola kuda mukuroga era buli muzimo gwali gwakwesi bagonga gwaleto bwavu. Omusimo kubade kwaleta bad luck. You try and fail. Echo nchiko bakati kati kati. Wanike mikono mubanga. Wanika bulungi. Mpuli do muntu mwembadde nsaba nga oina spirit of rejection. Abantu bakuchawa. Nga toina chokoze. Ogezeza koko isho bulungi you have tried
naye ekintu kyava ku ssengaawo oba baakikuloga oba kyava ku maama kyali kimu kyayisa. Kati naawe kikukyayisa buli wootuuka ne baggalawo oluggi oyingira mu relationship neva. Waliwo ekintu, waliwo ekintu ekyabika ku feesi yo, waliwo ekintu ekikukyayisa. Kyatula ku feesi, oliba amutuma ekifaananyi kyo n'akitwala mu ssabo. Ne bakwata ekifaananyi kyo ne bakizinga mu lubugo. Ne bakiziika ne bakwogererako ebigambo nti oli mufu. Ne bogezaako okuvaayo olabike abantu tebakulaba. Naye lwaleero sumuludde amafuta ag'okuganja. The spirit of favor. Njogera okuganja kati ku mutwe gwo. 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 Yambala amafuta nga ga kuganja. Amafuta ga kuganja. Okuganja okusika ebintu eby'omwendo mungi okujja gy'oli. Oganje. N'abaana bakuvamu baganje. Kyatandikira ku maama wo. Maama bwe yakuzaala ne bakwegaana. Naawe obadde ozaala abaana ng'omusajja abeegaana. Yambala amafuta nga gakuganja. Oyagalibwe. Era njogera nti buli lujjo olubadde lwaggalwawo ekiro kyaleero luggulwewo.